DPTV Uganda, Dawn People Television. Video ya leero bagiyita Chairman Nyanzi kulira ate mbagirawo. Yeekolera itongwa ge gange musiibye mutyo oba musuze mutyo okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano, alhamdulillah. Naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Nnyongera okubajjukiza nti ogwammwe gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli Munnayuganda. Nze ogwange gwakkunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta. Njagala kutandika n'ensonga ya Haji Latifu Ssebaggala Sseŋŋendo akatambi ke wakoze. Nabadde ngezaako nnyo okunenya omwana Waiza era nga nfunye obusungu ku ngeri gye yakuttemu ensonga. Naye ate ebigambo bye wayogedde bifaanana n'ebye ne kimpaamu ekirowoozo nti oba ate ggwe yamusindise. Ne bw'oba nga si ggwe yamusindise, ggwe omusuubiramu otya okukola ekisukkako awo nga naawe gwe yaalirabiddeko tewakoze kisukkako awo, ensonga wazikutte nga chicken chicken. Haji Latifu Ssebaggala Sseŋŋendo, abaana ba TikTok be batubuulira eby'omunju n'eby'omu buliri n'eby'omu kabuyonjo. Omukyala nkubye omugongo, omwana ayonoonye mu nnyumba, oli akoze bw'ati ne bw'ati, ono akoze bw'ati ne bw'ati. Kaakati gwe omusajja omukulu alina experience ey'ebyobufuzi esukka mu myaka 30, nabadde sisuubira nsonga kugikwata nga chicken chicken TikTok, kubanga olina ranks 3 oba titles 3 ze naalisinziddeko okukulaba ng'ategeera, era ezanneewuunyisizza nti nannyini titles zino yakoze ebyo. Ekisooka, Haji Latifu, oli haji, ekyo kimu. Ekyokubiri, oli honorable. Ekyokusatu, oli musajja mukulu. Ku rank ezo zemmenye oba ku titles esatu zemmenye, eriwa gy'onyooma ejaamu vidiyo gye wakoze? Mmwe wammwe mu Democratic Party ensonga mwazikwatanga bwe mutyo? Bwe muba nga temwazikwatanga bwe mutyo, lwaki eno olina zikwata bw'otyo? Twaligambye nti eno bazikwata bwe batyo, naye nze embeera nsuubira nti ttiimu bw'ekansa omuzannyo omupya ebeera emusuubiramu kuleeta by'etalina oba kugireetera by'etalina. Haji Latifu Ssebaggala, gwe gwe twalibadde tulabirako enkwata y'ensonga, era gwe gwe twalibadde tulabirako nti muzeeyi waffe akoze atya, naffe tukole bwe tuti. Tugambe nti Wayiza kati yakusinga okutegeera, nga walabidde ku Wayiza, ate Wayiza eyalirabidde ku ggwe? Waswadde nnyo n'oswaluka, Haji Latifu Ssebaggala Sseŋŋendo, kubanga ensonga tewazikutte mu titles essatu z'oyimiriddeko, era tezijja mu titles essatu z'oyimiriddeko nga bwe nzikumenyedde. Era mu vidiyo ya leero bwe nkulifaalingako nga chicken chicken, tonnenya, nsoose kwetonda nti onsonyiwe. Haji Latifu Ssebaggala Sseŋŋendo, wagambye nti ye mmwe aba NUP bakaasangwawo oba bannansangwa. Ssebo kaasangwawo, bwe mba seerabidde, mu kulonda kwa 2021 wali oteekeddwa teekeddwa kujja ku bwa mmeeya ku kaadi ya National Unity Platform, era twamala emyezi mingi nga tumanyi nti National Unity Platform erina candidate mu kifo ekyo. Ku ssaawa esembayo, Haji Latifu Ssebaggala Sseŋŋendo, n'ogamba Lukwago yitaawo, n'otuleka mu mbeera y'okuleeta bamubyakira ebbanga, nga gwe yali omuteeketeeke gwe twayisa mu bantu nti gwe agenda okutukwatira bendera. Ku ssaawa esembayo watukuba eddolera owange, n'otakoma ku kyakutukuba ddolera ekyokuwa omusajja omwagaanya, kubanga nze ndowooza nti ebiseera ebisinga ako kabeera kakodyo okububuyaza abantu nti wano wali waaliwo n'abaana be twali teeseteese oba abaana abaali eteeseteese oba abantu abaali eteeseteese okujja okwegwanyiza ekifo ekyo, ne balowooza nti wali waaliwo. Ku ssaawa envannyuma oba essaawa esembayo n'ogamba nti nze wano siriiwo, naye nga National Unity Platform gy'oli mu kuyayaanira kaadi yaayo olunaku olwaleero ye kaadi y'emu gye wakozesa okugamba sigenda kwesimba waawo. Abaaye mukazi kyabaliga n'addamu okwesigwa awaka ne bw'oba okkiriza okumuzza. Omukazi singa aba amaze okuyendako, ne bw'aligamba nti ŋŋenze mu katale, nga ddala kituufu gy'agenze, oyinza okulowooza azzeeyo kusisinkana Damyano Bwanika, kubanga eyalumwa ku musota Ne bw'alaba omuguwa yeekanga eno kaadi gy'oyayaanira ye kaadi y'emu gye wasuulawo n'otakoma gisuulawo, ate n'ogenda ne weesimbawo nga Independent National Unity Platform gyegabye kaadi ewa Ssegirinya. Oba okyali kasangwawo? Kasangwawo teyina njawulo n'olugero olugamba nti obukadde magezi naye n'omusiru akaddiwa. Sigambye nti nkuvumye era onsonyiwe, si kyentegeeza. Kitegeeza kasangwawo asobola okusangwawo naye nga talina mugaso. Gwe tolabangako ku bukongo obutatemwawo naye ng'ate tebuyinaawo omugaso, ng'era ne buba buggiddwawo tewabaawo kye tubeera tufiirwa. Oli kasangwawo naye kasangwawo atalina mugaso, eyatusuulira kaadi we twali tuteeseteese ne tutuuka ku mbeera enoonya kandidenti mu kaseera ako ne tuleeta mu byakira ebbanga nga gwe yali omuteeketeeke otugambye sijjaawo, ate n'ogenda n'otuvuganyiza mu constituency era ewali kaadi yaffe ku independent. Obuba buyeekera. Omuntu yenna eyeesimbawo ku independent ekibiina we kigabye kaadi oyo abeera muyeekera nnamba emu ow'ekibiina. Kasangwawo sebo, kasangwawo watukolako ko obuyeekera. N'aligambye nti okuva ewa Lukwago oba osanga muyina bingi ebibagatta. Ekisooka, ebbanga lye muludde mu Democratic Party oba kanjiyite struggle lyali ddene, kiri understandable. Muli basiraamu, oba osanga jjajjaffe Embuga Nakibinge yabayita n'abagamba lekera ono. Muli Baganda, kubanga politics w'ebiseera ebyo yali wa mwana wa Buganda, wa mwana weeri. Ebyo ffe tugenze tubijjawo okubalaga nti mu Uganda temuliimu ggwanga, tuli omuntu omu, kubanga tulinga nseenene, ffenna tusiikirwa mu fulampeni emu. Kyali understandable okulekera Lukwago, kuba n'obuwanguzi bwa Lukwago oba osanga era butegeeza opposition. Twaligambye tewakola decision nfu, naye ate we yafuukira enfu n'ofuuka omuyeekera nti kyabadde kigendererwa kwe kugenda okwesimba gye twagabye kaadi. Era okumanya watuzannyisa ne kaadi eyo teyalina kuba ya Ssegirinya, yalina kuba yiyo. N'otwonoonera obudde, nzijja wano enkeera ŋŋenda kubwa mmeeya, nzijja wano ŋŋenda kubwa mmeeya, ate nzijja wano ŋŋenda kubwa mmeeya, paka lwe baakutuma ogende kubwa mmeeya. Eno kaadi ne bagiwa Ssegirinya, ate n'owunzika ng'ogamba kakati ate njagala wano nga tewakyalina ki na kaadi, naye ng'osuddewo kaadi ey'ekifo ky'obadde oyayaanira era ky'obadde olaga ng'ensi ebbanga, ate n'osalawo okujja nga independent ate we twagabye kaadi. Kasangwawo wangambye nti Nyanzi atuuza enkiiko mu maka ge. Ekituufu kiri nti kiyinza obutaba kituufu, but understanding it is also a weapon. Nyanzi ki kyayagala naye kubeera MP? Olaba naawe eyalabirirwa ssente y'omuyi w'omusolo okumala emyaka 25, kubanga mu 96 wajja ku bwakansala, 21 n'oyingira paalamenti, ogifulumya omwaka gwa 2021. Olaba naawe tonnakkuta, ate olwo atannalya. Ebiseera ebisinga waliwo kye tuyita okweteekako mu ngatto. Nyanzi bw'aba atuuza enkiiko ewuwe, gwakuganye gwe tolina wuwo? Gwakuganye? Oyagala entotto zayagala okutema naye okufuna obwemupi ate azikolere mu woofiisi ya kibiina? Bw'aba yazikoledde wuwe, kubanga eri personal kifo kye, personal tugiyita personal kweyagaliza, era alina zikolera mu maka ge, si mu ofiisi eyaffe ey'ekibiina. Ekyokugamba nti akolagana ne mmeeya okwefuula mbu yamanyi abalina okuba abajjako, akolagana ne mmeeya okulaga nti nze sisaanidde, ate era singa yakolagana naawe era nalwo lwalibadde lutalo lulala, kubanga ye incumbent waawo w'oyagala okujja. Era tebaali buzeeko abamwesoosaako kye bamwesoosaako. Mumulaba akukuta ne Ssebaggala. Ssebaggala oliko enziro kuba okubika, Ssebaggala oliko enziro kubanga oyambadde eddiba abaakatukola ebikyamu lye bajjiramu. DP tuvuddeyo mu DP tuzze, aba DP abavayo mu DP ne bajja batukomezaawa. Era okimanyi eyo yalibadde bad example oba kyalibadde kyakulabirako ekyangu ennyo okumatiza abantu nti Nyanzi mukyamu okulekawo incumbent ng'ali ku kaadi ya kibiina. Singa Abadde akukuta nawa NRM zinali mukubye ne muyuza amatama aye tomumanyi. Naye incumbent aliwo waffe, meaning nti singa yeesembereza ggwe automatically, ate era kyekimu ekyaliyogeddwa n'okukirawo wano wakati ku kyogerwa kyabuvunaanyizibwa, naawe weeteekereteekere mu makaago si ku kibiina. Eno ekibiina twagala oggyeyo okutulaga nti onywedde. Wakati mu nnyanza okweyagaliza okubeerako MP alina okusooka okwebuuza ababaddewo mubikola mutya. Nsaba otambuleko nange nange onkuyegere. Sekondale okubeera muganda wa Bobi Wine si kikolimo. Muleke kugufuula muguwa guyinda kutuganga bantu nti abalala bonna oluzzi lwe bayita His Excellence Kyagulanyi Bobi Wine tukkirizibwa okujja ne tusenako nga bwe baaliyonka ye takkirizibwa kusenako. Ajja kufuuka ssale, tuzimba ssale mulala, ajja kuba bwe tunaagenda mu buyinza ajja kuba, kubanga obwa ssale butegeeza kubeera muganda w'atudde. Ng'erinnya Museveni bwe lyafuuka title ku bwa pulezidenti nti ne gundi yeesimbyewo ku bwa Museveni, kakati n'obwa ssale bwafuuka title ku kubeera muganda w'atudde, ajja kubeera ssale kale. Ajja kubeera azirongaazi muganda wani woono, naye mu bigambo si mu bikolwa, kubanga ebiseera ebisinga obwa ssale bujjira mu kulwawo ng'obwa Museveni bwe bujjira mu kulwawo. His Excellence Kyagulanyi Robert Ssentamu tayagala bisanja, ayagala kununula Uganda. Ne bw'aginunula enkya emyaka 5 egiddako asobola okubaddiza obuyinza bannayuganda, ekyo nkibabuulidde. Kubanga Kyagulanyi ayagala kuwummula n'ebyafaayo ebirungi. Ayina abantu baalabiddeko nga Bamandera, ayagala kutambulira mu footstep zaabwe. Mbabuulira era mbakakasa, Kyagulanyi kiri mubeerera ekizibu okujja okubasaba ekisanja ekyokubiri nga tumaze okutuuka mu Uganda empya. Kakati zino emboozi zaatuzimba ssale mulala, ssale ajja lwakulwawo. Era nkikkaatiriza ekyokubeera muganda wa Kyagulanyi muleme kifuula kikolimo nti oluzzi lwe bayita Kyagulanyi Itongo asobola ossenako, oyo asobola ossenako nga bwe baaliyonka tasobola kusenako. Tukkirize nti ebifo ebimu bye mwagala mwenna mubyagala lwa personal interests, kweyagaliza. Gwe bw'oba weeyagaliza nze sizadde, gwaluddeyo olaba okyeyagaliza, ate olwayagala okujja. We have to understand each other. Twetegeere bwetegeeza olumu nti wabaawo ebiteetaagisa kusukka ebirina koma nga n'ebyo bizze tusobola okubyemalira, kubanga kifaananyi ki kasangwawo ky'oli mu kusiiga olwo nze eyazze eggulo ndoopengawa. Kifaananyi ki kasangwawo ky'oli mu kusiiga nti naawe woofiisi ya His Excellence Kyagulanyi tosobola kugituukamu, nze eyazze jjo ndoopewa bw'oba naawe oloopa ku social media, because His Excellence Kyagulanyi asobola okukusukkulumyamu olw'ebiti 3 experience yo, emyaka, ndowooza n'okubeera haaji ng'oggyeko ab'ennaku zino abayaayeyaye bahaaji b'edda be baaterekanga ebiraamo. Kakati gwe bw'oba haaji honorable muzeeyi oddukira eno ku social media nga bawayiza, then ye wayiza omusuubiramu ki mukadde wange? Ne nkutegeeza ensonga saagala ozikwate nga chicken chicken. Era National Unity Platform tegaba kaadi. National Unity Platform kaadi yaayo temuli maanyi, wabula kaadi yaayo gwalina okugiwa amaanyi. National Unity Platform tegaba kaadi, gulawundi yerina okukuwa kaadi. Gwe nkuvuddeko ŋŋenze ku muto wange Wayiza. Wayiza muto wange Wayiza, akatambi konna kalabye ewa musomesa teacher Fred Lumbuye ng'olaajana kyabuntu, lwakuba oluusi okikoleddewa. Okulaajana kyabuntu lwakuba oluusi okikoleddewa. Muganda wange Wayiza, kaadi ya National Unity Platform terina maanyi. Kaadi ya National Unity Platform gwalina okugiwa amaanyi. Kuba yeekwetaaga, si ggwe agyetaaga. Agambye biyeekoti. Kaadi ya National Unity Platform yeekwetaaga, si ggwe agyetaaga. Meaning, kola ground kaadi eyo ejje ng'ekunoonya. Nze jjajja wange yali atera okugamba nti abasajja ab'ensonyi boogeza nsimbi. Kati munnabyabufuzi oyogeza bantu. Munnabyabufuzi oyogeza bantu, tolina kuba na bigambo. Oyina kuba na bakuwerekedde ku mugongo, ground ogikutte kyenkana ki. Gwe teweereegana muntu yenna, gwe nyweza ground yo. Wagambye nti Chairman Nyanzi yakuyise n'akugamba nti va mu kifo kino, lekera ono. Omuntu y'omu gwe mwagamba ng'atunda kaadi. Omuntu alina amaanyi agatunda kaadi era abeera n'amaanyi agasalawo ani alina okutuula, talina bwetaavu bwa kukuyita, wamwejjeereza. Wamwejjeereza. Weebale nnyo, weebalire ddala. Naye Wayiza mabegako wampeerezaako ku katambi era nkateekeyo nga koogera ku Sweet Mama, oyo mukyala Angel, kansala we Kawempe, ku nsonga y'emu nti akukuba ekikono, mbw akukuta n'aba NRM akukuba ekikono era ng'olikodinze. Ne nkuganza ebyange sibikwata ntyo. Ne nkugamba ŋŋenda mmukubira. Ne mmukubira ne mmugamba Wayiza kyayogera kituufu. Nanga Wayiza ensonga eri bweti ne bweti, Wayiza ye ne bw'afunamu obutakkaanya naawe ebintu ayagala kubitwala too personal, ate n'abijja ku kubeera too personal, ate n'abyataakinga mu bukulembeze. Ne mmugamba bw'oba oyina engeri gy'omutega enteega yonna weesonyiwa omwana. Kuba saagala ssala gwa kawala nga siwuliriza gwa kalenzi. Ne mmugamba oyo mugandawo, ate oyo mugandawo ddala ddala lwa nsonga nga Bayibuli bw'egamba nti omulokole ye muganda wo ddala ddala, oba munno bwe mutaasobe mugenda okusisinkana mu ggulu. Ne struggle eno erina oluganda lwetutaba olwa ddala ddala. Era namugamba ono muganda wo, nakkubira essimu ne mwetereeza, era saddamu kuwulira mbeteza. Meaning, olw'okuba si gwe mulundi ogwabadde gusoose okufuna ekintu kye kimu okuva mu ggwe, nayagadde okumanya lwaki. Kubanga nze sirowooza nti gwe bammye kaadi ya National Unity Platform olina kuloopa wa muntu ssekinnoomu. Wayiza oli w'amaanyi ate nga tukwetaaga mu kibiina. Ofiisi ya mukama wo ogimanyi. Leka kulaga nti ate ffe tuli b'amaanyi okusinga ofiisi ya mukama wo Wayiza. Leka kulowooza nti ffe tuli ba kitalo nnyo ate okusinga ofiisi ya mukama wo. Ffe situsalawo ku kibiina kusinga mukama wo. Situlina kye tusalawo kusinga seeke ekulembera ekibiina. Kyokka ate ekisinga okubeera ekyennaku Wayiza, nagenza okubuuliriza oba okutuuka ku butuufu bw'eno ensonga nga meeting eyo yayitiddwa SG to harmonize you, kubanga gw'oyagala nnyo okwambala eddiba ly'obwa fuutu sooja mbu tuwa abaffe. Naye ne gwe babadde bakuharmonizinga naye fuutu sooja nga ggwe ng'akulembera n'ekitongole kiramba bakiyita Freedom Border, bamuyita Dennis Mukiibi. Kakati kitegeeza mutaddeko ekyambe nga buli ludda kisala. Bw'ogiwa Wayiza nga ne Mukiibi agamba nti mulabe, era naye ajja kwogera byebimu. Ky'oba olaba ebiseera ebisinga ng'era abantu be bamu abakuyise SG eyakuyita, simanyi na lwaki. SG tonnavaayo kutangaaza ku nsonga eno kuba mu bigambo ebyogerwa biraga Nyanza atunda kaadi ate kaadi zisayiningibwa ggwe. Tewali kaadi yafuluma nga ggwe Secretary General tomaze gikonfaminga. Mwamulowooza nti kino ekintu kirumba muntu omu, naye ate kikosa obukulembeze bw'ekibiina mukama wange bwonna. Mpozi nga tutambulira mu mbeera ya zirindaba olwange, naye nange ng'omuntu siri musanyufu kubanga kigambo kimu kimala bumazi okutereza embeera nga bwe twabadde tubayise okubaharmonizinga. Kale ate waliwo ekyasajjuse ekyetaaga era okuharmonizinga. Wayiza meeting yabaddemu SG ng'era esaba busabi nti tukoze tutya, ng'era meeting eyayitibwa wakati wa Motive Kasagga ne Dennis City fulaga bearer, omuwubi wa fulaga muganda waffe Dennis City. Kyokka ate era bakugambye oba ogende ku Erosifiri olaba otya tuleme kweyuzaayuzaamu kubanga Ekifo kimu we tukireetako mmwe ababiri, ate ng'oluusi muyinza okwesanga mulina ground. By the way, Waiza oyo alina naye ground, si munafu, ate mulafuubanyi, mulwanyi waddala bambi Waiza. Kakati bwe twegabanyamu, kubanga nze jjajja yalina enkola Nakayiza Hadija, nno olumbero lutuuse, bannaye mungulireyo ku muceere, lumbero lwa 11, mungulireyo ku kasawo k'omuceere, nze sirina bwendi ate mbalimbe. Yatugabanyanga emmimbi nga tulaba kawaazika, nga n'amalagala geetaaga okukoolera, nga ffenna okutukuba mu malagala omulundi gumu, agambwe mugende mukawo, bano bagende mu malagala. Ye solution eyali eriwo ey'okugabanya obuvunaanyizibwa, si ebifo. Kano nkabategeeza, si ebifo. Mwe mutunuulira kimu bifo, si ebifo, obuvunaanyizibwa. Naye okuteesa okwo okwateesebwako ko tokutunulamu, wabula otunuulidde ku kimu nti ono, meaning muyinza okuba ne personal issues zammwe, oba nga Julius is at work, kubanza omukono gwe ngumanyi nze, signature ye ngimanyi, akyusa bazannyi nannumba ne signature ya Julius tembulangako, ngimanyi. Nabwe kityo tuleme kukkiriza nsonga zaffe bambi oluusi ez'obuntu kutta kintu. Oyo Nyanza agenda kufuluma obutasukka na nnaku, bw'aba gwe muziziko ogubatawaanya, era y'emu ku vidiyo ezimu ku nsonga ezindeese. Naye weŋŋenda okusembera, weŋŋenda okukola ki okusembera, naye saagala personal issues zammwe mu struggle yaffe. Buli muntu yalwana mu ngeri ye, lwakuba mmwe mbagamba nti ebiseera ebisinga oli aba alaba yalwanye yekka, so nga amagye gaba n'ag'oku mazzi, gaba n'ag'omu bbanga, gaba n'ag'oku nnyanja, gaba n'ag'oku ttaka. Naye ow'omu bbanga yagala kugamba wa ku ttaka, singa sinze babadde gwe bagenda kukusaanyaawo, nze nkubya abalabe. So singa n'owa wansi teyakuuma ttaka, bali tekyali bawadde kujja kusaanyaawo. Kitegeeza noono kyakuuma kyamuzinzi nnyo, olaba kireese bali bayitire mu bbanga bajje basaanyeewo. N'ow'okumazzi agamba baalisalinkiriza eno singa si ffe, era babadde babalumbidde ku mmeeri. Gwe ow'oku ttaka tolina kyoŋŋamba. Njala tusooke tukkiriziganye. Eagles mu kutandikibwa kwawo kwayo, Kojja Lutaaya yaleeta kamunye, Serugga yaleeta radio cassette. Naye Lutaaya buli beyagalanga okukina ku banne, nga ne Serugga abagamba nange naleeta rediyo yange, kuba naleeta lasiti. Buli omu yaleeta lasiti ye. Ne bwe tuba mu struggle, ng'oleese akawumbi nga nze nninamu kakadde, tuba tuleese kyenkanyi, kuba nange mba ndeese lasiti yange. Wano yagambira Bayibuli nti omukadde yawaayo eppeesa yabalibwa okubeera awaddeyo okusinga abagagga. Tuleme kulowooza nti waliwo ataddemu ekinene nnyo, waliwo ataddemu ekitono ennyo, era waliwo abasaanidde ennyo, waliwo abatasaanidde nnyo. Buli omu asaanidde. Nze Itongwa, naawe naani, n'omwana gwe waliisa omwogezi asembayo okuba owa wansi, tuli ku level. Kyova olaba tetwerondamu bukulembeze nti gwe beera akulembera aboogezi, gwe beera akulembera bano, gwe beera akulembera bano. Tusobola okubaawo mu structures okusinziira, naye nga tewali yaweebwa maanyi gakina ku munne. Nabwe kityo buli omu yalwana, naye buli omu bw'anaatuuka otubanja omugabo gwe nga tetunnatuuka mu nsiko, enjobe tetugenda gigabanira mu bigambo nga tetunnagikwata. Nze bwe tukwata ntwalako bugulu, taa nedda naawe, ng'olwo tuba tuyiggira ki? Ng'olwedde nza ŋŋambye ŋŋenda funa kabuuyi, nedda lekooti kambiviiremu wano. Tewalina kubaawo basuubizibwa kye basuubizibwa nga tetunnakwata munyago, kubanga engabana y'omunyago mu bigambo eyinza okugaana ne kitta omulamu omunene ogw'okuyigga omunyago. Otherwise n'Olivia Lutaaya sseba asaanidde, kuba ate bamusiba okusinga ggwe. Nange ndi mu kkomera, tondabira wano, nange ndi mu kkomera, nange nsulirira kufa nga ggwe bw'osulirira okufa. Buli omu ne Bannayuganda bolowooza abatabiriimu nabo bali mu makomera, era bonna basulirira kufa. Bagenda emulago ne batasangayo ddagala, mwana ttu, nabo ne basingaana nga obulamu bwabwe buli mu matigga olwa sisitimu embi. Mu bufunze ffenna Bannayuganda, ffe abaliwo be mulaba abalwana ne Bannayuganda be tulwanirira, ffenna tuli basibe. Era eggwanga lino bwe tunaalinunula tugenda kulibaako n'omugabo gwe gumu. Era siwaliiwo agenda kuba nannyini Uganda. Era mu magye gaffe temugenda kubaamu batwateera embundu mwali luddawa nga mwebase mukubye ebisiki. Nedda, nedda. Njagala ekigambo UPDF kidefininge Uganda People's Defense Force, not people's business. Twalwana twalwana, twabatuma. Era bannayuganda bajja bitubuuza bwe tunaabakirako. Aba tubitandikidde eno okulaga nti nze nsinze okulwana, naye baleeta abatalwanye. Muganda wange olina fuutu soja, nakyo kyogere. Nga Denis City bwe yalina Motive Kasagga nga balina we baagaye, ntugamba nedda, mujje banywanyi tweteese. Nga ye Motive Kasagga yasobola okukyandastandinga n'asala omuliro gwe wabumbibwa muki, atasobola kukyandastandinga ate n'okiteekamu n'okuwaayira okw'amaanyi ennyo, tekijja kukola. Busungu bubaawo bwa buntu, era saali kunenyeza kubanga ne be waalirabiddeko babikola kibaliga ba chicken chicken. Haji Latifu Ssebaggala Sseŋŋendo, naye mbadde nkusaba olala bw'ofunanga ensonga ng'eyo togiroopa ku social media. Ffe bw'oloopera naffe situlina maanyi. Actually ne Kyagulanyi talina maanyi. Genda loopera abalonzi nti bannange ngenda kukola bwe nti ne bwe nti, kaakati mu kiseera kino nze mununuzi wammwe. Tobagamba nti mmwe banunuzi bange, kuba ojja kuba obalaze nti onoonya byanfuna. Nze mununuzi wammwe, bakukkiririzeemu. Bino si byakunuuna swiiti muganda wange, nti bw'omala okunuuna n'olaba nga ggwawo ng'omeketa. Wano wabaawo ne kavaawo era mpitewo, wabaawo logic. Gwe olaba omukazi omu yatakwanika, gw'olowooza abalonzi bakwanika? Kwana abalonzi, eyo kaadi egenda kukwewa. Ekyo nkikubuulidde. Kwana abalonzi, kaadi egenda kukwewa. Era olwana otuuke ku level nga tokyasaba kaadi, nga bakuyita buyisi nti jangu tukuwe kaadi. Waliwo omuyimbi mu biseera mwe twatundiranga teepu, ng'omuyimbi tagenda wakasiwukiro oba wa Lusini oba ewa Diploko oba ewa HK oba ewa Mukubira oba ewa Kase Music Recorder oba ono guy bamuyitanga ani, erinnya linvudde mu mutwe, Kasajja, kyamuguleko teepu. Nedda, nga Kasajja yanoonya oba Kasiwukira yanoonya basudde, onaafulumyayo omwaka guno nkuwere mu advance. Beera mulungi bakunoonye bunoonya, ogaye munneegayirire nzikirize. Okategedde? Ekirala, eno enkola mu magye bubeera buyeekera. Nkunyumizeeyo, omanye ekya Sayitongwa oligino, lwaki planka zigenda sayidi emu? Lwaki nga ffe Abaganda tebatuwalanga, tusigadde ku bwa mmeeja? Era Itongwa okwesoosa okugenda mu nsiko baali bagenda kumutta n'abeesooka bwesoosi. Itongwa okudduka okugenda mu nsiko baali bategedde nti ainfluensinga amagye n'abeesooka bwesoosi, waakiri bamutte nga balina ensonga. Lwaki bamutta naye nga tebamuttira lugambo na kuinfluensinga? Ekintu ekyo kyokola kifaanaganako n'omuntu okujja okkuba amagye akamba nti lwaki ffe batukola bati, lwaki bali be bali emigaati egiri mu bbulubandi. Si kibi okukyemulugunyaako singa baba nga tebakutte, ne bwe bakukwata ne bweriba gavumenti yange ojja kuvunaanibwa. Obwo bubeera buyeekera. Era ne kino eky'abaana abaffe, abaana abaffe mubaleke bafune kaadi. Abaana abaffe ababaddewo, gwe tobaddewo naye jangu ofune, nawe obaddewo. Obwo bubeera buyeekera. Nsigo ki gye musiga mu baana? Kubanga bwe banaalaba ng'eyo ye solution erina okukolebwa ebataasizaawo ebyamangu, bagenda gikuza. Era batwaye nti o balwana bati tunaaba tukyaleppukana n'ogwawayiza, zireete ne Madina wa Kyagulanyi, nange njagala zireete ne Olivia Lutaaya, nange bansiba, zireete naani, nange bammenya okugulu. Zijja ssebo kuleeta ne ttawa, high tower geno tawa nkutumidde, nange bammenya okugulu. Tewali atalina sacrifice gy'akoze mu struggle eno. Buli omu alina sacrifice gy'akoze mu struggle eno, naye temusiga ensigo Ey'abaana okuba nga baddukira ku social media to threat obukulembeze bw'ekibiina olw'okuba buti okubuwaawaalira. Ffe tutta nsigo, tetujjanjaba birwadde, tugema bigeme, ne kino njala tukijjanjabe mangu. Era yenna omweteefuteefu okukola nga wayiza, osookanga kuwandiika bbaluwa ya kwetonda n'ensonga lwaki wakoze bw'otyo n'okukkiriza okuwummuzibwa oba okugoberwa ddala. Obwo bubeera buyeekera. Ffe situkigaana. Abaffe tulina okubawa as long as balina obusobozi. Ate oyagala tuwa abaffe ate nga yekyagulanya omugobi owuwe. N'olwali abaffe tulina obbawa, naye ate n'oli owuwe omusiiba omukuba nti dde ebbali kiba kirabika bubi. Kati n'abaffe kireme kulabika bubi, balatiifu bajje. Abaffe tulina obbawa, kituufu si kibi, era tekyalibaddemu yadde sitaani okubawa, naye olw'okuba ovuga bulungi emmotoka ate tekikuwa qualification zigenda kubuusa nnyonyi nga tosooseeyo okugiyiga. Moses Lumala nga yabonze emmotoka, Kyali Lubega nga yabonze emmotoka, Kudi Kujji bamitanga Kujji Kujji nga yabonze emmotoka. Nange ate tekikuwa buyinza bugenda kwepampalika ku nnyonyi ti nayo nsobola okugibuusa. Oluusi tuba balungi mu sekita zaffe, yeekolera itongwa ssebo kayinza okwogera ne kakwanamya n'okawa n'amatu okawulirize, naye nga bw'okatumako mu position ate kagenda kwonoonerayo bye kaakolera mu kwogera. Sigamba mu tebabawa kaadi, naye ziweebwe abazisaanidde okuziwa. Ntegeeza abazimbye amakanda wansi, era tezibaweebwa lwakuba baffe. Aa, kubanga bwe zinaabaweebwa lwakuba baffe, ate Museveni tunaaba tumuvunaana ki? Addira mukazi we atasobola yadde okuwandiika erinnya lye. Ngezezza bugeza nze, temunkubye emiggo, temuntwaza mu beesimenti, nkyalina abaana abato ab'okukuza. Kakati nga mukazi w'amawulire agasoma geesulize, nange onkoze bulungi ebitagambika, minisitule y'ebyenjigiriza ngikuwadde, naye nga yeesalirawo Uganda ey'enkya n'eyaleero. Nabagamba minisitule y'ebyenjigiriza yeekutte eggwanga, kubanga n'abasawo be twalirowoozezza abakutte eggwanga baayitira mu kusoma, baasomesebwa buki? Busomesebwa. Ne minisitule y'ebyenjigiriza n'edibagibwa bw'etyo olw'okubanga bagiwadde mukyala wa mumanyi. Sikirina njawulo n'omuntu asobola okuwemula ng'atamidde, atyobola ekitiibwa ky'abakyala n'eddembe ly'obuntu, ate baalina okukuuma n'abatwala mu basement n'abakuba n'asimba bashiba amaviivi. Oli n'agaa nti oli mutabani wange, munnange ofaananidde ddala ddala nguli jjajjange, nange gwe ssaalabako kitange gwe yannyumiza obunyumiza kuba tamanyi jjajjaawo oyo, nkuwadde gwe aduumira amagye g'eggwanga. Kati munnange ebiseera ebisinga buli w'obitambuliza muwange muwange kitereera okukola ki? Okukalubamu. Ate wakati mutuwe abaffe Nyanzi waani mwe mwekuba, kati ate ye Nyanzi waani tumusuuliraani addeyo mu NRM gwe wavaawa oli wa Nuupu, eriyo original Nuupu. Ffenna tulina gye twava, ffenna tulina gye twasookera. Ate bannayuganda ebitundu 90 ku buli 100 bawagira ku Museveni oyo, ng'oggyeeko ffe abatono abaakulira mu DP. Naye ebiseera ebisinga kibeera too late okulokoka ng'omaze kufa. Kati bw'oba okyassa ne ku ndiri tubayita ne bakuweerako amasaakulamento, ne ku buliri tukuyita n'otoolerako shahadi sheeki, nojja n'otooza omulwadde shahadi. Ebiseera ebisinga tuleme nnyo ono yava eno, ono yava eno, ono yava eno. Of course NRM etujoonyesezza, naye yo DP etukoze obulungi ebitagambika. Ani FDC etukoze obulungi ebitagambika. Ng'ennaku zino eyagala nakuzza kakodyo ka 26 nti bamutaddire emizira n'enduulu. Yetukoze obulungi ebitagambika. Siwali atukoze bulungi bitagambika. Era y'ensonga lwaki singa twalina atukoze obulungi ebitagambika tetwalibadde na bwetaavu bwa kwenunula. Wabula tunyigirizibwa ewaka ne mu kibira. Twatukako time nga tetukyalina pipe mwe tusiza nga ate omugaso gwa opposition kubeera busizo ffe tusobole okussizaamu. Naye bwe yatumma omukisa ogubeera obusizo okussizaamu ne tugamba naye twereete. Tufa ki? Twereete. Tulinayo abadde abitwogerera. Twereete. So buli omu alina gye yakola ki? Gye yava. Tubadde tulina ensigo gye tusse, ng'era nkakasa tutambuddeko bulungi. Nye abaana okugaa ku bakulembeze mu ngeri ebaweebula, teri abagaana bagambako ddembe lyabwe eribaweebwa ssemateeka, naye temubavuma era temubajeeguula, temubalengeza. Wakati mu kubalaba ng'abakulembeze, ate mubajjukiryeko mu kiti eky'obuzadde kye twakikkaanyaako ffenna, era ensigo eyo ne tugifuuyira ffenna neekala, ate tugifukirire etojjere. Kati tutambula tudda mabega, kati tutambula tudda mabega, era mutuwe ensonga lwaki tuba twereerejja okwogeranga ku kintu. Oba abaana abamu bo tebalina moral authority expressing what they feel, nga faamu tulina permit ezitukkiriza okukola ate bye twagaana abaana bali abaali tulabiddengako. Ffe tulina permit ezitukkiriza okukola ate bye twagaana abaana, kubanga ate omusomesa omulungi munnange ebiseera ebisinga alina okureflectinga ekyo kyasomesa, to act what he is teaching. You are teaching this, you are acting like this. Now where are we going? Era tubonaabonera ki okukola n'okwogera ebitayambe? Leero nti abaana mugambe ku bakulembeze n'ekitiibwa, era abaana ne bawuliriza mu bulumi obungi, ng'ojja kwesanga nabo ye yali content waabwe, ne bawuliriza kubanga twabannyonnyola bulungi mu nsonga eyo. Ate ffe abaabi bannyonnyola, ate ffe bye tuddamu, oba ffe tulina permit etukkiriza okutambula bwe tutyo, okukola bye twagaana abaana okukola? Because waliwo enjawulo wakati w'okugambako n'okuweebuula, waliwo enjawulo wakati w'okuteesa n'okutyoboola. Gwe ki ekikulowooza nti gwanyiga wekka, nti bo bali nabo baali tebanyize, oba abalala twasannyalala? Tuyinza okuba ng'abalala ffenna twasannyalala, nga ne bw'otusuna tetuwulira, nga mmwe mwasigaza feelings mwekka eziwulira. Oba waliwo abalina obikolebwa nga abalala tebalina bikolebwa, bakwano bammwe nga be batalina kusongwamu, bemuwulira nti temulina nabo nkolagana, si bakwano bammwe, nga bo mulina obbakuba regardless oba abakulembeze temwagala kumanya. Tusige ekifaananyi ekyo kyennyini kye tubuuliridde bannaffe ate abato ku ffe, era ne batuwuliriza regardless oba batuwuliriza mu bulumi obungi oba batuwuliriza, naye ne batuwuliriza. Tusige ekifaananyi ekyabo be twagala balabire ku ffe. Chairman Nyanzi, ngenze ku ggwe. Nze nno nteesa olekulire, era singa nze mbadde ggwe, ate singa nnalekulidde dda, naye oyinza okuba waliwo tonnafuna waakusiigira kifaananyi. First of almost, ekintu kye tulimu kinene, mulimu obulamu bw'abaana ababifiiriddemu, mulimu abasibe, mulimu abaabuzibwawo, mulimu abaalemazibwa. Kakati ate mu bigambo mpuliramu nti singa bwe tutatwala buyinza, oyo Nyanzi teweetikka musaalaba. Nyanzi, abaana bo bagenda kutuuka okubulwa we banywa otuzzi, kubanga kakati buli anaafa ogenda kubeera accountable, kuba baakikusiize ate ne kikwambala mwattu. Buli anaabuzibwawo oyo Nyanzi, buli anaawambibwa oyo Nyanzi, buli anattibwa, buli anaalemazibwa oyo Nyanzi. Kyokka ate teweerabira nti bingi ebigenda okukolebwa ng'oluusi bikolebwa batakwagala, ng'ate babikolera w'oli. Nyanzi, obe ng'oyimiridde wali, ekibinja kijje nga bakimanyi nti awo olinawo omwana eyakuyisaamu keggaali ku social media, bajje bamukube okumuyiwa amannyo sinakindi okumutta, ogenda kuguddawo ogwo ku lw'obulungi bwo, ku lw'obulungi bw'abaana bo. Abaana bo okusigala nga bakyasobola okufuna bye bajja otuzzi ne bw'oliba ovudde mu nsi, abaana bo obutabeera kikolimo n'okusinga ab'obote. Lekulira obuvunaanyizibwa bw'olina mu kibiina, ofokasinge ku kifo kyo ekyokufuuka MP. Kubanga ekyo ekifo ky'olowooza mbu kisobola okukuyambako n'ofuuka MP, ate kyekikuba era kyekikulemesa. Bwe luba oluyimba lufuuse lwa Nyanzi lekulira, bwe baba nga kye baagala okuwulira nga kye kinaabawa emirembe, nga bawulira nti gwe muziziko alemesezza struggle okutambula, tobeera kyekwaso wakati mu kinaaba kizzeeko. Lekulira, zzaayo obuvunaanyizibwa obwakuweebwa. Nyanzi chairman, oli musajja mukulu, omwana ajja kukuteeka mu kabwako kube abaana bo babirabe, omwana ajja kukuwemula, omwana ajja kukuga gwe Nyanzi bunira, abaana bo bawulira. Ku lw'ekitiibwa kyo zaayo ekifo ekyo. Ku lw'ekitiibwa kyo zaayo ekifo ekyo, tobeera muziziko. Nkusaba olekulire, kubanga bino ebyokkeera buli ku makya leero ani anvumye ntinda ne bw'ogezaako okwekuuma yakuwalana tabulwako. Munnange ne bw'obeera n'akabina atakwagala akukiyambuka ffako, ne bw'oliba ng'oli mu kukola kituufu era baligamba wazijje wassale, atubuzeebuze nti ali mu kukola, kubanga tubalabyeko bampuuga nga boogera ebituvuma ne wabaawo ababavuma era babakuba. Ate Nambooze bw'ajja n'ayogera ebitufevalinga nti atuwugulaza, mwagala kiki bajjegga, mwagala kiki? Then abavuma n'abawaana bonna ate mubasibagira wamu, then mwagala kiki? Kati ne bw'onaagezaako okukola ekirungi olw'okuba oli ku puresha oyinza okukola ensobi. Nina mwannyinaze Nankya, Nankya yanteekanga nnyo nze ku bunkenke nga nkula, engeri gye yali yamanyiya naye oluusi okunsakatamu. Kati ng'ebintu olumu obyasa olwa puresha gy'obaako ne maama Zaituuni, ng'olumu ebintu obyasa olwa puresha gy'obaako, ng'ekigendererwa si kyakubyasa naye olw'okuba obikolera wansi wa puresha n'enkyasa banzise ne weesanga kyatikidde ddala. Toyasa ebikopo wakati mu kwagala okulaga nti nkola bulungi ate ng'oli ku puresha y'amaanyi. Lekulira, mulina bipuresha, oluusi muba n'ebisukaali bijja kutta. Lekulira ogende ofokasinge ku kifo kyo ky'okubeera omubaka, kubanga ate ezo personal rights zo, oli munnayuganda. Era eyo anaakulumbayo ng'ate yakugamba vva wano, era onaamanya bumanya nti ono nno naye alina ekigendererwa ekimbojjogola ku luwonzi. Bwe baba basaba lekulira, tosukka n'enkya, lekulira. It is my suggestion, lekulira, kuba ogenda kukola ensobi wakati mu kwagala okuprovinga bano nti muli wrong. Ate n'omukazi mu maka buli lwagezaako otambulira mu kkuba eddambulukufu naye ng'omugambo oyenda, ayinza otuuka ku mbeera ega ye banvumira ki, kannyendere ddala. Lekulira obuvunaanyizibwa obwo, oba osanga munnaffe anaafuna ku buweerero, anaafuna ne ku tulo, akeera nga ye ali mu Amerika, munnange mu apaatimenti, kyayi ne kamusanga waatudde naye ng'aba ground abanafuya. Naye waliwo bato bange abakozesebwa omwana oyo ow'omu Amerika. Bato bange temumanyi muyaayo oyo yuza omuntu yenna asobola okukutuma ovume mukulu we, ate ggwe lwali kutuma abakusaanyaawo alituma bakutta. Siwali muntu yenna munnamagye ayinza kuba musiru nti Museveni amutumya Tessale n'awuliriza, kubanga ne Museveni ate alina ekika gy'atalina kuswalira nti ye yattaani mukulu we. Kakati mwenna Julius baakozesa mumulabyeko ye Julius musaabaze mmwe muli takisi, teri musaabaze amiisinga takisi. Eyakato bw'efa anoonya etambula, Kyokka ate ekisinga okwewuunyisa ku muyaaye oyo mwana oyo muyaaye bw'alaba nga bakuguddemu batandise okukuba yakuba ku busimu omwana oyo akisusizza omwana oyo mumusa temuyina kufaaba ke katiba ke bwe muba mubadde temukimanyi ke katiba ke in case mubadde temukimanyi. Naye fayiro yoyo nange yagezaako okunnumba. Fayiro yoyo weeri wano kwembasa ekyamakata nakikuŋŋaanya kaseera katono nnyo tujja kwetwala. Kati bwakasuka anange nnyiga bwanyiga anange nnyiga gwe Nyanzi nkugambire kulira genda ofokasinge ku kifo kyo kuba oli munnayuganda ogwanidde era okukibaamu. Kakati era bw'anaatuma abakuba ajja kumbuulira oba yazimba eyo mu constituency gy'oyagala okukiikirira, ajja kumbuulira ye akugobaganyayo ŋŋaani oba gy'asula oba y'omu ku balonzi bo, ajja naye kukikola ki kukimbulira. Lekulira vaawo vaawo kuba kakati ndaba intaneti NRM egitutwalako bannange. Mu wiiki twasigazaamu ennaku 2 zokka tetuwummula. Buli lunaku oba buli wiiki munda mu kibiina tubaamu n'olutalo naye nga luleeteddwa atudde mu Amerika oluusi. Kati ne weebuuza twerenga ate tweddugalizenga. Bwe twera bwe tumala okuggusa ate ffe tujje tweyirewo ebisaaniko bye tutafumbyemu mmere nti oba tubadde tukolerawo mirimu naye nga era tubisuddewo nakigenderwa kuddugaza. Tugenda tutuuka ddi? Njagala bannaye tusooke tukkirize NRM eri kutuwambako intaneti olw'okuba nti twerabidde omulabe omukulu Museveni. Buli budde tuba mu ntalo za munda. Gundi n'akasuka ate yeekolera ng'alina okujja yawolereze, gundi alina okujja akkaatirize yeekolera bw'ali omukyamu. When are we going to reach our destination? Tugenda kutuuka ddi? Era ekibuuzo kiri kimu, tulwanira ki? Mwe kati kambabuuza ekibuuzo, ennaku zino tulwanira ki? Singa nkuwa akazina kati nenkuza kati tunoonya ki? Tuyinza kugamba ki? Social media yatukola ate etandise otwesaanyizaawo. So nga ate social media ebadde etuwaniriddeko somehow kubanga mainstream yali tetukkiriza. We battiddeawo tetunulawo bagigaana ossomawo. Beekyasa CBS be babbi ate bakubire ffe ababanenyezza enduulu. Nga ka social media kano ke kaguwa ke tusigazzaawo okwoleka ensi ekituufu nako bakatutwaleko olw'okwefuula bize mu kuyigga enkima gye tutagendanga kulya nva. Kuba omuntu yenna ayigga Nyanzi oyigga nkima ogenda giryako nva ki? Omuntu yenna ayigga Nyanzi oyigga nkima togenda kugiryako nva bannange. Buli lunaku tuba mu ntalo ne tumala olwono ne tudda ku lwono, ono yasobezza ne tudda ku ono, ono yasobezza ne tudda ku ono, abawolereza ne babaawo, abakuba ne babaawo. Kati eri Museveni ne tumwerabirira ddala. Era singa tunaatambula tuti aswana okulya akalulu omulundi ogusookedde ddala legitima singa tutambula tuti nga ddi NRM bwe yatuwa tubbyeko intaneti. Ni kati guli 50-50 ssebo nabo ba analyst baabafuna lwakulwananga butalotalo obutasaanidde. Twayinanga ekyokulwanyisa kye baayitanga okutiibwa era ng'olwo oluggi tetukkiriza alutuukako ne mwalugaayuula. Kati n'omulalu eyeewandiisanga omulalu mu sisitimu y'e Bungereza amanyi oddulumba ate n'abaako naye baawugulaza balalu banne. Oluggi lwaffe twalujaajamya ate no bwe tulujaajamya ate no bwe tuli mu kulwana entalo ez'omunda nga ze tuli mu kulwana. Tunaatuuka ddi? Oba buli omu addeyo ku bye yasoma, ab'endongo bagende bakube, abasomesa bagende basomese, n'abalimi bagende balime abasoma agirikalikya. Kati mubuzizza ekigendererwa naki kye tulwanira, naki kye tunoonya? Sebo mukama wange SG muveeyo ebintu bino mubikondeminga via page y'ekibiina kubanga kino ekirimu kyange ekinafu nekifuusa olumbugu olukula empolampola oba oluwumu oluwumu lutta bubi oba luswaza nnyo kubanga lukuluma tolulaba. Kati luno luwumu lutulya naye tetululya nti lutuluma. Tunaagenda okwezuula nga lutumazeewo face eri yonna n'omubiri gwonna nga guweddewo, nga tetukyasobola kweyambulira mu bantu, oba nga ne face twetaaga zibikkirya ng'abakyala abatabbuliiki, nga nawo zirulidde. Tulwanira ki? Era tuli ku kiki? Era tuzzaako ki? Era tufunira wa? Nga ddi NRM bwe yali etutadde ku mbeera nga neyekolera bw'anajja okwogera, bajja kuleetayo mujegajega refutinge, ate afuna amugamba, "Amma nno oli mutuufu," because tusudde nnyo ennanga, entalo tuzimalidde munda, twerabidde mission enkulu eyatukuŋŋaanya. Ate okukuŋŋaana tukufudde okw'okweyuza n'okwetema. Nyanzi, lekulira, ndaba oba tunadda ku mulamwa. Kati kyennoonya kudda ku mulamwa ku lw'obulungi bwo, ku lwa future yo n'ey'abaana bo, n'okwewala ebinaddirira n'obuvunanyizibwa obwagala okukutikkibwa. Lekulira, nze yeekolera itongwa.